Okutandikira mu masaza kya Dondo ne Busira akakiika ak'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti ey'ewa Kiso katandise kaweefube w'okutendeka abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu basobole okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe we butandikira ne we bukoma. Nyini ntebe w'akakiika ak'eddembe ly'obuntu mu disitulikiti ey'ewa Kiso Eric Kasirye bw'abadde ayanjula enteekateeka eno kwa Ivole Hotel e Nansana annyonnyodde ekigendererwa eky'okusomesa abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu. Teri y'omuntu wa mugaso gwanga lino yenkanankana munnamawulire. Ekisooka kye tuzudde nti basinga okutuyobola eddembe ly'obuntu be baffe abalina obuyinza obw'enjawulo tuba tetugambwa. Olwaleero tuli wano nga tufuba okulaba nti tutraininga oba tuyigiriza abalwanyirira eddembe ly'obuntu engeri gye balina okwekuumamu nga bakola emirimu gyabwe. Tugezaako okulaba nti bafuna okumanyisibwa kuno kusobola okubayamba mu mirimu gyabwe, wabula kusobole n'okuba bakimanya nti nno singa wabeerawo butabanguko bwonna oba wabeerawo engeri yonna gye baba bayisizibwamu obubi. Nyini ntebe wa disitulikiti ewa Kisomatia Lwanga Bwani kasabye ebitongole bino ebirwanirira eddembe ly'obuntu birowooze ku bannamawulire mu ngeri ey'enjawulo, kubanga ebiseera ebisinga bano bazzenga batulugunyizibwa naddala ab'ebyokwerinda n'okusingira ddala poliisi wamu n'amagye naye ate ne batabafaako. Teri y'omuntu wa mugaso gwanga lino yenkanankana munnamawulire. Ekisooka kye tuzudde nti basinga okutuyobola eddembe ly'obuntu be baffe abalina obuyinza obw'enjawulo tuba tetugambwa ako. Toyinza kundopa wa DPC, toyinza kundopa wa ayambako ennyo okukakkanya oyo w'obuyinza n'amaanyi abamu namawulire mu njogera ya kakati gye bayita okulabisa. Kakati abamawulire bamesenja sigamba nti be banyini message ne babeera bamesenja, naye emirundi mingi bakubiddwa ennaku zino kwe kusala amagezi. Singa ekitongole ky'amawulire kiba kifu, teriyo mulwanirizi wa ddembe ly'abantu ayinza kubaako nakyakola, kubanga message terina we ejja kuyita. Ate olwo kye tuyita name and shame, osobola kikolera mu mikutu gy'amawulire mwokka singa kiba kikoleddwa bulungi mu ngeri eri professional. Nolwekyo nze nsaba mu lukuŋŋaana luno abantu bonna bonna basala amagezi abali mu lukuŋŋaana luno okulaba nti bavaayo ne resolution eyinza okuwa essuubi ku ki kye tuyinza okukola kulwanirira human rights defender w'amawulire. Robert Chirenga akulira ekitongole kya National Coalition of Human Rights Defenders Uganda asabye abalwanirizi b'eddembe naddala bannamawulire bafeeyo nnyo okwegendereza nga bakola emirimu gyabwe. Musaza Mawogola abazadde b'abaana omunaana abaatomerwa motoka ekabanga mu kibuga kye Sembabule bwe baali bava okusoma omujiji ku kige Sembabule bataano ne bafiirawo ate basatu ne balumizibwa beewuunyisizza kkooti e Sembabule bwe bagaanye okuwa obujulizi mu musango ogugenda mu maaso. Omusasi waffe Omulangira Jime Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Kooti y'omulamuzi w'eddaala erisooka e Sembabule Oburu Morris Ezra ebadde egenda mu maaso n'okuvunaana omusajja Amisi Musa emisango egiwera ddala 10 egyekuusa kukutta abantu, okugezaako okutta abantu, okuvugisa ekimama, okuvuga mmotoka nga talina bisaanyizo, okwa poliisi amawulire ag'obulimba n'emirala kyokka ono gyonna yajeegaana. Kooti ezze ewuliriza obujulizi obw'abantu abawera ddala mukaga okuli obw'abaserikale abaakwata Amisi Musa ssaako obw'abasajja abakongo babiri James Songa ne Kasereka Kamwanga abali mu mmotoka eno we yakolera akabenje, nga kati abazadde b'abaana bano be babadde balina okutandika okuwa obujulizi bwabwe. Nga bakulembeddwa mu Boniface Mawanda bategeezezza omulamuzi Oburu Morris Ezra nti si beetegefu kuwa obujulizi bwabwe olw'ensonga nti bakyali mu kiyongobero ky'abaana baabwe ensisi awamu n'okutya olw'engeri mmotoka gye yabasaabalamu n'ebatta, songeera bakyalina ebibuuzo bingi olw'engeri omusango guno oludda oluwabi wamu n'ekitongole kya CID bwe kiguvuluze ne batuuka n'okukyusakyusa ennaku z'omwezi akabenje kano lwekaagwawo. Songa era n'omugoba wa mmotoka eno Mande Steven yafuulibwa omujulizi n'alumiriza Amisi Musa nti ye yali avuga mmotoka eno. Mawanda Benefans sinsaba okutwongerayo ku nnaku z'omwezi kuba mpuliranga obujulizi mbadde sinaba kutuuka kuwa mpulira nkyali nakengula nkuwongoobwa bampeyokkanaku.
ngenaku z'omwezi 16 omwezi ogwo musambo ekibuga Sembabule kyabutikirwa ebiwoobe motoka Toyota Wish namba UBJ517L bwe yatomera abana 8 ku babatano ne bafirawo nga kuno kwaliko babiri Escovia Noelin Nabayega Macrin Nabadasako Win na Mata ne Juanita Nalubega songa abo abaki apocha n'ebisago ye Agatha bavuga yabwe Christine Ndagire awamu ne Mole na Nyonga bazadde baba na bano abasinkanye ombaka werwe miyaga munnamateeka Theodore Sechikubo ku kkooti bamusabi abayambeko okulaba nga bafuna obwenkanya wabula naye abategeezezza nti lawyer wabwe musango guno alina kuba state nimumanyi sobola kweya mu maaso ga munti nungenda kugamba kwenti nekisinzira ku kiki ekiri ku biro bw'okola assessment y'omusango gikola yonna nze gimeseka bito kula CBS wano ku kkooti Sembabule. Musaza Buddu abatuuze mu ggombolola ekyamuliibwa mu district ye Kalungu bali mu kusoberwa olw'abantu abatannategeerekeka abakidde embuzi z'omutuuze mu kitundu kino ne bazisala ne bakuliita n'ennyama. Omusasi wa fensi Buga Muzafalu yalina ebisingawo. Ekikolwa kino eky'ettima kibadde ku kyalo Bulwadda mu muluka gw'ekitosi mu kiro ekikeesezza olwaleero ababbi bano abatannaba kutegeerekeka bazze mu maka agaagiisa akantambi erono nga yiimamu w'omuzikiti gw'entale ne basanjaga embuzi ze 8 ezimu ebyenda balesaawo ne bakuliita n'ennyama ate endala bazitutte sinsale era mu bubbi bwe bumu buno embuzi ya muliraanwa owa Haji ono ntambi ono ng'ategeerekese ku lya maama ajala nayo bagibbye abaana abakedde okuzuukuka mu maka gano bebala bie mbuzi zino nga bazisaze kwe kutemya ku bakulu Haji Ntambi gwe babyeke mbuzi ategezeza nti mu kiseera kino ali mukuti okutagambika n'abatuuze ku kyalo kino ekyebulwadda olw'ekikolwa eky'ettima kino n'agamba nti ababbi bano banditwala n'obulamu bw'abantu. Tusanze ku makyanga tusanga ba tulaba abaana b'okuzuukusenga balaba biyenda ne batuyita nga byebiriwo ekifo ky'ekimu wano wezisulawe bagibbi okulaja nako kulaba mbeera kimwe tuyinza okukwasaganya ensonga eno y'ensonga eriwo kubanga tulabika tujjiddwa ekizibu mu kitunga kinene. Speaker w'eggombolola y'ekyamuliibwa Suna Francis ategeezezza nti obubbi bususe mu kitundu kino eky'ekyamuliibwa bwatyo ono kwe kuwanjagira poliisi okwongera patrol mu kitundu kino. Tugenda kubasaba be bikikwatako bonna batuuke by'okwenda kuba kati abantu mu bwavu buno batandise kuyingira maka g'abantu emabegako awo waliwo n'omutuuze gwe bayingirira ku kyalo ky'ekitosi amanyiddwa nga mukyala Nakimerera abazibu ne bamulumba ne bamutema omukono mu kyo ettemu liyitiridde mu kitundu ky'ekitosi ekigomba ekyabulibwa naye ng'abakulembeze ensindika owooning eri abantu abakola ebintu kigenda kubikkiriza nga sipiika w'eggombolola ekyabulibwa tukwataganye ne ssente w'eggombolola kiyamaani eri yambaalaala abatwa atwala ebyokwerinda mu ggombolola nti abantu bano libeera essomo ng'era gwe mulungi ogusembye era tetukomye wano tukigenda kubanoonyerezaako etunakkira nga tubakutte. Ku lwa CBS leediyo y'obujjajja nsuubuga Muzafaalu e Kalungu mu Buddu. Nga tukyali mu Saza Buddu district ye Bukomansimbi etaddewo ensimbi obukadde 15 ziyambeko abalimi mu district eno okufukirira ennimiro zaabwe mu nkola eya microscale irrigation olwo abalimi bakungule ne mu biseera ebyekyeya. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Ensimbi ez'obukadde 15 district yazijje mu government nga abalimi abagala enkola ey'okufukirira bakuwaayo akasenta akatonotono olo disitulikiti ekwate ku buli obukadde 5 ate bongerezeeko ebitundu 75 ku buli 10. Kaawo Mubaraka ng'ono ye inginiya w'ebyobulimi mu disitulikiti eno asinzidde mu kisaawe Butenga mu kwolesa n'okusomesa abalimi ebikwata ku nkola eyo ey'okufukirira n'ategeeza nti abalimi abasukka mu 8 abaakakozesa enkola eno disitulikiti yaakabasaasaanyizaako obukadde 13 era enkola eno bagyenyumirizaamu. Omulimi yena yena okwejumira mwene enteekateeka ya microscale irrigation ekisooka olina okuba n'amazzi agamala, ekyokubiri olina okuba n'obwetaavu nti olina ebirime ebivaamu ssente, ekyokusatu olina okuba ng'oli willing okuwaayo ka percentage k'olina okwongerako ku za gavumenti. So katolaba nti kiba nti omulimi kimuyambyeko gavumenti emutaddeko nnyingi inateekako katono nga tubakubiriza mwengejinge mujye mu programu eno muganyuwemu. Omwaka guno tutagetinga abantu 3 mu 5. Nsubuga Mike akiikirira kibinge era ye wa production ku lukiiko la district ye Bukomansimbi ku lwa mukama we Ssentebe asabye abalimi abakaganyulwa mu nkola eno n'abo abafunye omusomo
okusasanya amawulire agakwata ku teknolojia ono omujja n'abalimi abasigadde mu byalo basobole okuganyulwa mu nteekateeka eno. Abakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi n'abakulembeze abalala ku mitendera egy'enjawulo bategeezezza nti baakusaasaanya amawulire gano abalimi basobole okwenyigira mu nteekateeka eno ey'okufukirira sente disitulikiti ze yafunye zireke kuddizibwayo mu gavumenti ng'omwaka gw'ebyensimbi guweddeko. Kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Kyaddondo abantu basaabasajja Kabaka okuva mu masaza ag'enjawulo abazze mu mwoleso gwa Buganda ogw'ebyobulambuzi ogwa Buganda Tourism Expo 2022 beeyanzizza Saabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II olw'okubategekera omwoleso ogutuukanye n'omutindo. Olwaleero omwoleso gwa Buganda ogw'ebyobulimi obulambuzi n'obuwangwa guyingidde olunaku olw'omusanvu nga gwetabwamu kampuni ennene n'entono abalimi abalunzi ebika by'Abaganda amasaza wamu n'abantu abalala bangi abakola emirimu egitali gimu. Mu kiseera kino abantu ab'enjawulo abavudde e Busiro, Bugerere, Kyaggwe ne Kyaddondo boolesa ebintu eby'enjawulo ebiri mu masaza gaabwe n'okusingira ddala ebyobulambuzi obuwangwa omuli n'emigga ebibira n'ebintu ebirala ebikwata ku butonde bw'ensi. Abamu ku boogeddeko ne Radio ya Kabaka Kyabbasa ensajja gy'owuliriza kati bagambye nti omwoleso guno ogubayambye ebyansusso okwolesa ebyo bye balina mu masaza gaabwe era basabye abantu bakuume obutonde bw'ensi obuwangwa n'ennono n'okunoonya okumanya ku bintu ebikulu ebiri mu masaza gaabwe. Kakande Albert mvudde mu Saza Busiro era nga ngesaza Busiro mu mwoleso guno gagadde ku mulundi guno twagadde tuleme kwolesa bya bulijjo byokugambya katwongeremu ate ekyenjawulo ko katukolebe jimusa ebyobutonde ebiri organic okulinkiriza ettaka lya Busiro tulabenga naffe Busiro ettooke likomawo linaalirya. So mwoleso guno tulese bijimusa ebyenjawulo betukola mu bintu ebyobutonde natumani abangi bamanyi nga mama Mubeya Saza Kyaggwe ebyo tulina omulimu munene okulaba nga tulaga eggwanga tukuuma obuwangwa bwaffe. Okuddayo mu Saza Mawogola abakulembeze ku kakiiko akafuzi ak'essomero erya gavumenti erya Mabindo Primary mu ggombolola y'e Mabindo mu disitulikiti y'e Ssembabule bawaliriziddwa okuggala kaabuyonjo emu yokka gye babadde nayo ku ssomero lino olw'embeera embi gy'erimu nga batya abaana n'abantu abalala okugwamu ng'okusoma kuzzeemu. Mukulu w'essomero lya Mabindo Primary Lydia Namanya agambye nti enkuba eyatonye abomodde kabuyonjo eno n'efuna ennyampanga essaawa yonna esigalidde kugwamu era ekizibu kino nti yakitegeezezza mangu abakulu ba disitulikiti abakwatibwako ensonga era balabye tewali kivaayo abakakiiko akali kulembera kwe kutuula mangu ne basalawo bagiggale nga bwe basala amagezi ng'abaana tebannaddamu. Mu kiseera kino ekibeera liikiriza kwe kuba nti abaana bwe banaddiramu tebalina waakulaga songa n'abantu abalala abasoma mu ekereziya e Mabindo nabo gye babadde beeyambisa. Twafunye obuzibu nga toyi yaffe yaguddemu wadde ya muzigo mukaaga yali yafunamu kuraakisi ne tulipootinga ku disitulikiti tubategeeza nti tulaba ng'erimu mbeera ya okwagala kugwamu naye nkuba bwe yatonye n'ebbomoke mmanju kati bwe nayiseeyise mu bazadde naddala abakulembeze aba manejimenti twasazeewo tugiggale tuteekebwe amaggwa emu okuleeta obuzibu kuba ne bwetabeerawo nga tuli mu luwummula bangi abagikozesa naddala ab'omu kominity wano ab'omu maduuka n'abantu abakyaki nga bazze okusaba nga twasazeewo tugiggale nga bwe tuteme empeeta tulabe engeri ki gye tusobola okugizzaawo. Sipiika w'eggombolola y'e Mabindo Steven Kamyaki Budia agambye nti bagezezzaako okuwandiikira be kikwatako naye tebannafuna kibaddibwamu. Nze nga sipiika nategeezebwako era ne mpabula HM awandiike amabaluwa agaasooka n'awandiikira chairman w'eggombolola n'awandiikira bakkaawo bonna naye saamanya nti n'ebbaluwa bwe zaagenda zaatuula butuuzi. N'olwekyo bwe bazzeemu ne baŋŋamba nti toyo eguddemu n'enzija n'enjirambula nga kituufu eguddemu amagezi immediate ge nabaweereddewo gaakuggala toyo kubanga ya bulabe eri community. Nyini ntebe w'akakiiko akafuzi ak'essomero lino Wilson Mwesezi agambye nti babadde tebalina kyakukola okuggyako okuggala kaabuyonjo eno okutangira abaana okugwamu.
Nsonge tugaza to yeno twekengere kigenda kujama kubanga singo mwana gwa mutoyo jitugadde kibale jatuwa ya sente nyinji kujayo mwana oyo noluso tuvunana neka tusazeewo toyo tujigale kubanga twekubide omulange wantu wonna nete tusode kuyambibwa mu buti solo fenga fe somero kula badamu ngata na yete tudibwanga mu kwandika kusaba kwa fulutwa wayo so ne ntoro chiko rwangwe okwembera management kugale to yeno oluso tutasobula mbwa abana obutagwa mutoyo iyo tujaina na kizibunga latrines ezimote zimara banga yumanya amasomero agamu genda kula abali masa agameno latrine ya good day demu ya kwazechi ebe na bene bizu byetagachi byetaga nsimbi urusi sente tezikola chi tezibao ebulu wetubela ne sente tugeza ako kulaba antika tika fya fya district okudda yo musaza buddu kya dachi police yecha bakuze saze wegoye kubutakanya mu bo Luganda obubadde butusizza omukolo ogwo kwa byenyimbe ezabafu okuyimirizibwa era kakane kirize nyimbe za biziwe omusasi wa feto musange kayinja yali ne bisingawo obutakanya buno buli wakati wa muzukuru Daudi Muwonge wamune bamule kwa baba genzi fortunate Lubega Dungu ne rest na kafero echa bakuza mu kibuga Masaka ngo muzukuru Daudi Muwonge abadde agana bamule kwa bomu genzi fortunate Lubega Dungu kwa byolumbe lwa kitabwe oyo no wamune lwa jajjabwe rest na kafero ezigendo kwa bizibwa olunako olwenkya bamule kaba fortunate Lubega Dungu balu milizo muzukuru Daudi Muwonge nti yalekeba mu bintu bya kitabo okubirabirira n'okubikuuma nti kati ati anti singo lumbe luno lumala ne lwabizibwa bajja kubimujamu kyavudde agezaako okusala amagezi okulemesa olumbe luno okubeerawo bwabwe ekibagaana okwabya ennyimbe zino buzibu bwa byanfuna bwe bayina bwe basinga okwagala kugamba balowooza ndoza nti oba ennyimbe we zinaayabizibwa bana abajja mu bintu bye balimu kati bwe buzibu bwebo bwebatawanya Muwonge Daudi obuzibu bwe bayina tayagala kuba mu bintu byani by'omugenzi Dungu ebyo ebintu abadde mu nyebbanga ate nga tebabimuwa babimuwa ng'omuntu ono agamba nti kalabirira paka bana abaana be banaakula okola ki kubawa ebintu byabwe wabula CBS weyogeddeko n'omuzukulu Daudi Muwonge ku ssimu bino bano bye bamwogerako abyeganye n'agamba nti ye avunaana ssengaabwe Venifase Nalubega nti ono yasengula ebisigala by'abagenzi yaziikula entaana 18 ku kijja ekyabakuza abagenzi n'abatwala okubaziika ewalala mbu nga kati ayagala okutunda ekibanja ekyo nga kati abadde ye ayagala asenga addemu aziikuleyo abafu gye yabateeka abakomyewo olw'ennyimbe za bizibwe oluvannyuma lw'okwetegereza ennyo atwala police station y'ekyabakuza Afande Hussein Mwiso abawadde ebbaluwa ekakasa okuwa obukuumi bamulekwa basobole okwabya olumbe lwa kitaabwe wamu n'olwa jjajjaabwe olunaku lw'enkya era nga n'ab'omutuba gwa Taddeo Kafeero musigali ya Jumbe Bunjako bakkiriza ensonga y'olumbe luno egende mu maaso. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Musaza Kyaddondo akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku kunoonya zaka ekya House of Zaka and Wakfu Muhammad Kibaate Ssebugwawo asabye abazadde basige mu baana baabwe omutima oguwaayo naddala eri abatalina nga kyakuyambako okukyusa emitima gyabwe. Sheikh Muhammad Kibaate Ssebugwawo bino abyogeredde mu kukwata ssente abo abasunsuddwamu ku nsimbi za sadaka okuva mu House of Zaka kiyite drop a coin to educate a charity wabadde nga zibakwasa. Akulira House of Zaka and Wakfu Sheikh Muhammad Kibaate abazadde abasabye baagazisa abaana baabwe okuwaayo. Kimu kitutwaza obokisi bwaffe buno ku masomero tukubiriza nnyo okubeera nti twagala abaana bano tubateekemu omutima omugabi ng'omwana bw'agenda n'agula ekindaazi ekitawo azisuula mu kabokisi tugagala kukubiriza nammwe abazadde eyo gye muli nti omwana wo bw'oba omuwa ssente mugambe zino zuulayo mu kabokisi oba ku muzikiti gy'agenda okusala mugambe nti otwalayoko mu kabokisi n'oteekako mu kabokisi k'omuzikiti nga kyetunoonya omwana ono akole ng'alina omutima omugabi kijja kutubeerera kizibu nnyo katwalira okukwata omusajja yakakanyala omutima ali myaka 5-7 omuyigiriza okugaba ajja kuba muzibu. Avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu House of Zaka Dr. Bulayimu Matovu asabye abantu bajjumbire okuwaayo zaka ne sadaka nga kino kye kisobola okubayamba okufuna ssente zino okuyamba abantu nga bano abeetaavu. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.